Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama. Ekintu eky'omuziki. Endobeso. Hello, sebo nze bampita mukunja wa Beat Farmer mu Ndobeso wano ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Sebo je baliko sebo. Kale sebo. Kakati. Sebo. Nkukubiddeko nga njagala kutegeeza kubuuza kunyamba kale kubuuza. N'omukyala wange Stella bamwita Stella. Mwinamu abaana basatu. Naye yaŋŋamba nti yali tazaalangako. Wanje? Namuwasiza. Yaŋŋamba. Nti yali talinayo mwana. We namuwasiza. Kyokka kati nina amawulire genfuna oba olugambo nti yali alinayo omwana eyo gye yava. Omuvubuka bamuyita Mukwaya. Mpulira bagamba ebintu bino otera gubimanya ng'ate si by'amaanyi. Badde nsaba onteeremu amagezi ndaba oba nnyinza otegeera ekituufu. Obadde olinayo ekirala? Anti kaakati nze Stella mukyala wange namuwasa mpeta nemwanjula ewaabwe. Naye nebuuza Mukwaya gwe boogerako amumanyi okatamumanyi. Ekyokubiri ddala yali yazaalako nga bwe babiŋŋamba. Oba wali toyagala mukazi yazaalako? Lwaki yandibadde yannemba. N'ekirala baateŋŋana oba ddala bakyapepeera nga bwe mbiwulira. Gwe Mukwaya omumanyi? Mukwaya muwulira buwulizi simutuukangako. Mukwaya bamuŋŋamba bugambi mpuwulira mu ŋŋambo. Temumanyi? Tomumanyi. Kati n'essimu gy'ompadde yaani? Eyo essimu nkuwadde ya mukyala wange Stella. Kati gw'onaayogerako naye? Era nga mpuliriza. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale. Hello? Stella. Nkuwulira. Stella. Wanje? Nze Mukwaya. Ogamba shida. Gyendi. Ogamba otya? Gyendi. Banange omulenzi nga kuze. Omwana wamunsuulira ne mukita. Omwana samukusuulira, omwana munewagana okumumpa mulabeko ne agiye balemulabirira bambi. Naye omwana tanfaanana, naawe takufaanana, oba omwana waani? Oba afaanana ani nze? Nze nga tanfaanana. Simanyi munange kati awo ŋŋambewo ki? Mwana oyo mumpe. Mumpe mungabire. Oyagala mukuwa omwana oyo? Njagala oyogere. Njagala mulabako bambi. Ate gujja mulaba? Njagala kalabako. Ogamba ota? Sina tabbu. Eri bulungi? Njagala kumuzzaako. Totawaana. Oba oli kuladde? Toŋŋamba nti wafumbirwa. Nze njafumbirwa, ngenda kuyita ku mukolo gwange. Tokiregeza tofumbirwanga? Nava ku by'abasajja ndi byange. Kati izegeza gwogenda ofumbirwa omulina? Odagala kunfunirayo.
Alizegeza nze wendi siri musajja. Mama azalo mulungi. Wabachi. Ngosese kiki sikujjamu nabaaki. Acha kubuyaye nga weyongererako ddala bakutikira n'okutikira. Sikusobola munange ezo wannema. Sobola muntu mwezi. Okakasa. Nda Katonda. Ndi mwezi nnyo. Nnyo. Asa kujja gwentya. Asa kwa respect mwekyo. Oba ate yabeera biki. Kati bw'aba omwana wange wayenda kuki? Bw'aba omwana wange wayenda kuki? Muna nali simanyi. Nali simanyi newe namanya munange n'engamba wange. Wankwata good off guard nali sitegera ebiseera ebyo nali nkyali. Okakasa. Aga Katonda 19 years nali nkyali. Namuga Katonda garanga. Nakati oba kunsanga kati nga nkuze bwe nti baba. Era nali buuse. Ali buuse. Kyakiriwo. Sina tabu mpozi gwe. Eminange ndi mpaka okusente nsendikira emitwalo nga 3 oba 2. Nze ngenda kutuzeeko kuono. Tuze? Ndakanywa chai ngenezireyo mudiro yo chai. Tuzeeko ku mwana Nja kuyitako eyo ekiro. Wanje? Nja kuyitako eyo ekiro. Kale. Era bw'olaba kkubidde ng'omanya ndi wabweru eyo fulume. Kale onkubira ng'oli ku geeti. Kale. Beera bulungi. Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama. Muze ku mwana. Ensisimuka ennyuvu buli ku makya. N'omukunja nakatwa n'amooti. Beat Fama. Ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Kale endobeso mugiwulidde muteesa mutya. Nakatwa n'amooti bannange mbalamusizza nnyo. Amanya nze Haji Kasule Rashid Ngambera Kabowa. Bannange ebizibu biri mbafumbe eyo bannange gye tutabeera. Naye omwami kale kasa kitegedde nti omukyala yazaalako. Ate n'ekirala omukwano gw'alina si gwe gugwe omutuufu kubanga omukyala we yagamba nti tafumbirwanga. So omwami abeere nga yeeyiiya. Nsigadde ndi Haji Kasule Kabowa Hajati Namponya abatumidde nnyo. Weebale nnyo weebalire ddala. Mukunja. Wanje? Wabale tuweereza. Kale. Yenza birungi ebiwambo. Ye birungi. Oyo mukyala muyaye muzibu nnyo era omusajja wabagwe yeesiguliddeko mukyala muyaye muzaaka alina n'abaana nga babiri oba basatu eyo emabega eyo. Mukunja. Wanje? Nze Kanyike ndi Mutiikwa Kiwoko. Kiwoko agamba ki? Kiwoko mulungi nnyo nva mutima ali Mayanja Sebunyayi mubaka wange Wanakaseke Central. Naye mpozi n'oyo y'abakazi akituukiriza nti ye yeesi. N'akaga nti agaanye. Ate kale otuza ku mwana ate ojja kunkubira ng'otuuse ku geeti. Makaki ekiro ono yogeresa nga kavule matugga waneeno. Takyalina omukazi oyo yakite. Omukazi essuubi likyaliyo eri ewa bbaawe. Omukazi amuveeko amwesonyiwa oyo muyaaya amuviireko ddala. Amiina. Yes. Olwo Kaswere Cynthia. Katonda w'abakazi alabika yafa bannange. Kubanga ababingi bakola nti bijja mu bantu. Kituufu. Nyasobola omutwala n'atereereyo maaso. Wanje? Obanga muri kiriya wallahi. Isimanyi empeereza yammwe. Amannya aganyweza Patrick Nvulemula event promoter ndi president wetu Muteriko. Naye nze mukulaba okwange bana nga abakazi tebasobola kuwa mu stade gye yasokera. N'ate abakazi mu kibe ekyokuyiga yogera nga amazima naye kituufu. Kunja. Wanje? Webale kuweereza. Kale. Ono Mose mutabani wa Anti Namujju Obusiika.
banaye mukunja banaye abakazi abazaalako lumbi lwa kirago ye kale kanaawe nzeka kwogera bwotyo naawe kati ula yagala kuddayo amugambye mbu jangu betwenyeze mbana abakazi abazaalako lumbi lwa kirago leka naawe ekyo kiddamu ekyo ate nga ffe tulaba zaabu kubanga omusakazi asajja alemedde ku lumbe lw'ekirago ng'alinga asongera ddala mu Nakacwa Nakacwa ofunye omusajja omwagala obadde ewuwe mwaka gumu 2-3 ofuna olubuto akugamba nze mugano sizaala wagenda okujjano wasangawo lwebeya lw'abaana ani alumfunyisiza luno ate katate nze sibimanyi nze sizaala saagala by'abaana bw'oba olufunye genda oluyiize toddayo ani yakugambye uzifuna kale polisi eramula twala ku polisi nenga ono afunyisiza olubuto yego tuli mu mwezi ki si gwa 7 gubadde tuzaala mu gwa 7